mugamba mukyabagala balungi abekomera kusenga 5356 mbaaniriza ate mu vidiyo yaffe olunaku olwaleero. Mu vidiyo y'olwaleero tugenda kuba twogera ku engeri gy'osobola okuzina omukyala oba okuzina omukazi n'awoomerwa omukira. Waliwo abaami ababadde beebuuza nti nsobola ntya okuzina omukazi n'abeera nga mmuleseemu looko. Nsuubira nti nkola vidiyozi ez'enjawulo ku topiki eno. Either zirina okuba nga ziriko nga bbiri oba emu ku channel yange kubanga si kipya mu matu gange, nsuubira nti nali nkyogeddeko. Naye abaami ebiseera ebisinga era ndikyogera lubeerera nti abaami abasinga muli bannakyemalira oba muli selfish mwefaako mwekka. Ekiyinza okuleetera omwagalwa wo okubeera nga afiiringa nti like gw'oyagala kwekkusa tafiiriddwako bwe nyinza okwogera. Omuntu eneenaena singa afuna feeling eyo toyinza kuŋŋamba nti n'oba omuzinye n'omutuuka kabojambolo nti agenda kugamba nti anyumiddwa aba tanyumiddwa. So osobola otya zina omukyala n'awoomerwa omukira? Ekisookera ddala, bw'oba ogenda kuzina omukazi olina okusooka okukimanya nti muli babiri. Temuli toliom. It's not all about you. Tekiri kugwa wekanti gogenda kujja omukwewete awatobe omuyingire jugu omale nedda mukwano. Olina okubeera ng'omanya nti muli babiri era olina okumuwa akadde n'omuzina n'abeera ng'asobola okubeera atya ng'anyumirwa. Otya ekisookera ddala buli nnaku nkyogerako okuweeweeta omukyala. Ndoboza kijja kunetaagisa okukolayo vidiyo namba ate sigamba audio video. Gambala ge baweeweeta. Okuweeweeta omukyala oba kye tuyita romance kintu kikulu nnyo. Ate nammwe abakyala, romance si wa musajja yekka. Waliwo omukazi agwawo ng'omugogo, omusajja n'ajja yanywegera, yakola atya, yanyoonya obugere, yakwata ku muviri, kwagamba yakomba ku nsingo, buli kimu yakikola nga gw'oli awo. Totally responsive. Kitegeeza by the way nammwe abaami njala mukimanya buli bw'obeera ng'olina omuntu mukwano ng'olaba tali responsible. Tali responsible oba tazza muliro. Manya bulungi nti tali naawe. Taliiwo. Sometimes abantu abamu babeerawo naye nga tebaliiwo. Nga waali nze ntera kiyita absent present oba present absent. Nga waali naye nga taliiwo. Nga ali walala oluusi aloboza muntu we mulala nnyo. Ng'oli awo weepeepe yagamba oba amala ddi anveeko. So naye osobola otya okubeera ng'osobola okumuzza nti ne bw'aba abadde taliiwo n'ojja obwongo gye bubadde n'omuleeta. Omwami agwa ebbakuli nabagamba nti ekitundu ekisinga okubeera sensitive oba ekisinga okubeera ekimu ku bitundu ebiri sensitive ku mukyala mu mana gulina kuba musino. Naye ne mbagamba nti omusino ogwo ogulaba bw'oba ogweweeta ng'ogweweeta bwe mba siina kye mpulira. Osobola ogukoonako naye nga tomanyi ky'okola. Sooka oyige engeri gye baweweetamu omusino. Kiringa omukazi nga ali kukomba omukira gw'omusajja. Abasajja kino kye njogerako mukimanyi naye nga tamanyi kyakkola. Tamanyi we bagukomba. Osobola okubeera okongaakomba naye nga byakukomba tolina ky'owulira just. Naye omwana najja n'akuyisaako olulimi wali mu kifo ekyalagirwa n'ogamba ho kiki kino kye tuliko. So ndowooza kati muntegeera. Bw'oba ogwa ebbakuli omukyala bw'omulaba nti tali responsive oba tazza muliro oba avumbeera sooka omunooneko awo ku kasino. Mugweko wansi awo. Ngambye mu sino sigambye mu kituli. Ajja kuzuukuka yonna obwongo gye buli bugenda kudduka budde. Ategeere nti alina ky'alina okukola. Then bw'obanga togwa ebbakuli osobola okukozesa engalo. Otya oba osobola okugezaako okumukuba akacabali mu abantu abamanyi okuba akacabali. Kozi waliwo abantu abamu akwata omukira n'atandika okuba munne omusino ng'alinga mukuba kibooko. Tatatatata omusino ne gulungula ne gufuuka mu myufu nga gukuluma bulumi instead of okuwulira obulungi oba okuwulira obuswandi. N'abeera ng'omuntu oyo afunamu pain oba afunamu ki bulumi. Oba ogenda kuleetera omukyala okubeera ng'afuna obulumi instead of okufuna ki obwagazi n'okuyaayaana gy'oli. So bw'oba ng'omaze okuleeta omukyala oyo n'omanya nti obwongo bwe mbukomezaawo kati tuli ffenna, tandika okumumwebweta. Waliwo ebitundu by'okwatamu omukyala kaba omukwatamu akufiiringa. Naye abakyala tuli banjawulo.
Yensonga lwaki mbagamba nti mu kwezina kinyuma nnyo okubeera nga ggwe ne ppatana wo mwogerezeganye. Akomunikeetinga, waliwo abakyala nga ne bw'oba omuzina ng'ali mu kulumwa n'agamba nti nnumwa, omwami talina kadde kabuuza nti onzita, omukyala akaba kimu onzita, bebi onzita, naye ggwe n'oloboza nti bebi onzita agamba yongeramu amaanyi. N'oyongera bwongezi kukola ki? Kusajjula kiwundu. Communication yaawe eba ebuzi. Awo w'omubuuliza nti hani, olumwa obulumi oba obuwoomi. Oba w'omubuuza nti omwagalwa wange omulungi. Twogera ku buwoomi oba twogera ku bulumi. N'akubuulira bw'oba bulumi n'obeera ng'osobola okusazaamu by'okola no attendinga gy'ali ne mulaba engeri gye mufikisinga embeera. Si kirungi kubeera nga ggwe weefunugula bwefunuguzi nga topeyinga attention ku munno. Bw'omumaliriza okukola ekyo, awo tandika okumuzina ng'omukira ogutambuza mu bisenge by'emmana byokka. Waliwo abaami nammwe nga osima ewantu wamu. Kankugereze nga bw'okwata, kangambe okiti ng'olina ekinnya ky'osima. Naye ekinnya ekyo nga bw'okisimako mu nsonda, bw'okisimako wakati, bw'oddako mu nsonda, bw'oddako wakati, bw'oweetoolozaako. Kwegamba n'obeera nga omutambula buli wamu ng'akufiiringa. Naye waliwo bali nga bw'aba asima ayagala asima awowoka tu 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 kuganga balinga gwe bamugambye nti gira straight what okitegeera bw'ajjamu bw'azaamu. Wabula gezaako okulaba nti bw'oba osima ekinnya kyo at least bw'oba oli mu mana y'omukyala ogitambula. Kijja kuleetera okubeera ng'osobola okuyingira ebisenge by'emmana byonna era okubeera ng'omukyala ono asobola okubeera nga akufiiringa. Ajja kutenda obukugu era ajja kulaba nti omanyi okuzina emmana era ajja kubeera akutwala ng'omwami ow'enjawulo. Omukyala asobola okwegatta, kino kye njogerako abakyala bakimanyi, asobola okwegatta n'abasajja nga 5 oba 10 naye nga mu abo bonna abasajja ng'omusajja gw'ateenamu nti musajja ng'ali ogwo eyali amuzinye byonna, si nti bali bonna tebamanyi kuzina naye nga tebamuwanga budde, tebawa bintu bino budde, ajja kutenda. Kakasa nti amala, kakasa nti osobola at least okumutuusa ku ntikko. Kale ne bw'obanga gwe omuzinye omaze, then kati obudde buweye. Mufokasingeko. Muzina owulire nti akoye. Naye mutuleka mu bbanga abaami. Bannaye bw'osanga ate omukyala bambi atayogera. Mwaka ku mwaka ne babeera nga bakuleka awo. Omusajja mugenda mbalala. Naye buli lunaku akukomya kyengera. Buli lunaku akukomya kyengera. Lwavuze nnyo n'asomokako ekyengera katini n'akoma awo. Mugenda lw'e Masaka. Naye buli lunaku akuleka mulwera. Buli lunaku. Kugamba ye kasita atuuka. Gwamanyi. Akusuulawo ye ne yeeyongerayo. So mufube okulaba nga omukyala naawe omutuusa ku ntikko nga ggwe bw'omuzinye n'otuuka n'omala n'owulira ng'ejjaketi ziriziweddeko naawe muwe akadde olabe nti at least omutuusa ku ntikko. Munzikirize nkomi wano video yaffe olunaku lwaleero. Tewerabira subscribing ate naba subscribing. Eyo yonna gy'oba oli n'osangayo video n'oba audio eno. Manya nti evudde ku Senga Faith 256. Jangu buzze ku YouTube yo. Teka Musenga Faith 256 bajja kuleta buterevu ku channel yaffe. Subscribing obeerenga n'akaduuka teekeko ojja kuba ng'ofuna video zaffe zonna empezo teekayo. Osobola okukyala n'olabako ku video zaffe enkadde. Tuyinako bingi nnyo bye tuyinako okwo ebyokwebuulirira bingi. Osobola okubiggyamu omulakasi ng'oba obiwadde obudde. Tuyinako eddagala tusomesa ebintu bingi. Alina ekibuuzo kyo osobola okintera mu comment section. Oba osobola okubeera ng'ojja private n'okimbuuza. Onsanga ku +256 785 40 2860. N'ombuuza n'embeera nga nkuddamu singa oba tosobola kukiteeka mu lukale. Then ekintu kye mbagamba ka video ke mulaba ka playing awo, omwami oyo akola pallets era ng'ali Uganda. Akola products za pallets era ng'ali Uganda. Osobola omukonako ku simu n'embeera nga mwogerezeganya. Akola ebintu eby'omulembe ate ku bbeeyi ntini ate ng'akola ne deliveries. Omukama abankumira temujjanga okumpi. Yeah.